Ate Ekreziya ekongobagidde Ssaabasumba w'essaza ery'embalara eyawummula Paul Kamuza Bakyenga afudde ku nkya ya leero mu ddwaliro e Nsambya. Ssaabasumba bamutenderezza olw'ettoffaali lyagasse ku Ekreziya. Ekleziya ekeredde mu kiyongobero olw'okufa kwa Ssaabasumba w'embalara eyawummula Paul Kamuza Bakyenga. Bakyenga afiridde mu ddwaliro e Nsambya gy'abadde ajjanjabibwa ku myaka 79. Oluvannyuma lw'okufa kwe, omusasi waffe atuuseko ku lutikko y'e Nyamitanga era omwogezi w'essaza ly'embalara, Reverend Father Charles Ranga Mutabaluka, alaze okunyola olw'okufa kwa Ssaabasumba Bakyenga. I'm saddened to hear this information this morning. That the man who ordained me, whom I worked with, whom I have loved, has gone to be with the Lord. Agamba nti eyamutikira obusaserdoti era nti abadde amwebuuzaako nnyo mu byamawulire. And that's why he went much far to open parishes. Bakyenga agenda kujjukirwa olw'okutandikawo amasomero ku kasozi Nyamitanga okuli n'ettendekero ery'ebyemikono erya St Joseph Technical, essomero lya St Helen n'eryabaliko obulemu erya St Alese Dias. Akulira ettendekero ly'ebyemikono e Nyamitanga, Engineer Bafachi Silver, amutendereza olw'okutandikawo eddwaliro ly'abaana erya Holy Innocent. Tusi Paulo Bakyenga yatandika amatendekero gano. So yabadde leader mulungi ne saba Kristo w'eggwanga era nga ye saba Kristo w'essaza ly'embalara Javesi ndya nabo atuusiza okusaasira ku eri abakristu bonna olw'okuviibwako Ssaabasumba Bakyenga gw'agambye nti abadde kyakulabirako eri Ekleziya. Kubanga tufiiriddwa omusajja abadde ayagala nnyo nnyo, abadde ayagala nnyo Ekleziya, ayagala nnyo abantu bonna, atagikoledde atukoledde bintu bingi bingi nnyo, tusaaliddwa nnyo. Bategesewo okusaba ku lutikko e Nyamitanga okukulembeddwa Ssaabasumba Lambert baina omugisha. Tubale ku ntambula gy'ekitambe ekiri mu Ssaabala omuwe ekibisho kukulu Bakyenga tuyina mitumeshemire. Ono atendereza Ssaabasumba Bakyenga ng'omusajja akoledde ennyo eddiini ye, ayogedde ku nnaku ze ze yasembyeyo okumukyalira mu ddwaliro. Anjala tukule kukundi atamagara gandi ndinakumwire kawantire kire kukumura obwire bwona abaragirata nayigereza abantu nagenda kuya kurangira ekigambo kya Ruhanga. Ssaabasumba Bakyenga yazaaliwe nnaku z'omwezi asatu omwezi ogw'omukaaga 1994 ku kyalo Bumbaire mu ggombola ye Igara mu disitulikiti ey'e Bushenyi. Yasomera Ibare Primary School ne Katabi Seminary, eno gye yava ne yeegatta ku Bukalasa Minor Seminary e Kalungu, n'oluvannyuma n'agenda ku Rusholoza Seminary e Kabale gye yava n'ayingizibwa e Katigondo Major Seminary. Eyali omusumba w'embalara John Baptist Kakubi yasalawo okumusindika ku St Andrews College e Scotland gye yafunira digiri mu by'eddiini. Bakyenga yafuna obusaserdoti ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omusanvu 1971 ku myaka 27. Yaweereza mu bifo eby'enjawulo mu ssaza ly'embalara okutuuka ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogw'okusatu 1989. Yalondebwa ng'omubeezi w'omusumba ow'essaza eryo n'atuuzibwa ng'omusumba nga 24 omwezi ogw'omukaaga 1989. Ng'ennaku z'omwezi 23 November 1991 yadda mu bigere by'omusumba John Kakubi eyalekulira, nga 2 omwezi ogwa January 1999 yafuulibwa Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'embalara, ekifo kye yaweerezaamu okutuuka nga 25 omwezi ogw'okuna omwaka 2002. Ali Waswa ne Edison Mutyaba be bakusakidde eggulire lino.